Breaking news edi bakadama wamuni base kadama musana biuli dako ebide mumasa au abali Saudi Arabia making a show atino eno video hojitula kompaka wegwa kuwanga information edi very vital atenga ye omukunja wamune King Shiva ebyembaga bikulete the details mumasa au ensonga hentu furachi Mama Fiina yaleke dao okugaba obuyambi SB4 mwali obaneda mbirina mumasa mu full details kale ngabwele nkola yafano ndabo yuji ka video mbade nsabo kwa mpeleka like kamenga kasuta mbla katukeri omuntu yena nadala bakadama abali mu byumba cause zili very vital wamune base kadama abali mu zi accommodation making a show jino no video ojimushi ya lingira kale nganyongero kujukiza hajimiti walinyo kulombele duwa goe nanga oline bizibu number yawe sembe 1515 mwinibox ni kwa WhatsApp haja kuba kuyamba kale aba international conference bagamba goe nanga weta kukugenda Canada atenga weta ga conference na kuimili dao conference hiyo solo queen boxing numbers za wazidi ya wazisolo kulabika pa inboxing baja baja kuwa baku yambo wana inboxing ya kunamba yange wana isembe 151 au wansi kukulaini ya red ya kuwa nkuwa ndirozi za we abaga lukutuala bantu Canada kale nanyonge ilo kujukiza subscribing wegate kumkutuga figu nugwanda boyuji kale katu yongele yu katutandike no omukunja tasera olunaku horejo ababa dewo kulaivu ye mwala vye love chemistry la love chemistry ya omukunja tasera wa ne King Shiba ye yonge de dala bona bayi mide kulaivu katebe edie ndoza mwina abasu video video solo kukapu kuplay ingide na ndoza YouTube inzo gana kanchideke goe na uja kuungu keta ganja uja ku inboxing ya kwa WhatsApp ya namba yangidea umukala inika red akasembia 151 nja kuwaka kuwa so kale hevi ya umukunja tasida bionga tubitade mkumabali bakadama bavudiyo nibikala kasa olunaku rejo elaka video ngena kuwaka kuplay ingida mumasao bakadama papadepa nyivu nyo papadepa anji ndoza mchimanyi biabano bibaku ata mu detention centers ezili mu Riyadh mumanyweli iyo capital city ya Saudi Arabia bavudeyo nibikala kasanga mula mukatambi ya wagulu soka kubatira yo fulu unasonga za YouTube tekiriza violence mula wabona bana Uganda basinga bade bavayo nga bagamba Bobby Wine yagambia bo bakadama baveyo balwa bakubaba iyo babarabu katabarabu banyize kati obena ngoli kadama katoi na passport ni bakukwata obvious bagi na gamboli muna Uganda so mwino bela very careful mayumba gemuli mwili mitinge movement siza mwe mwino kwe mitinga movement wanga uja kubota mbula bakukwate bagameti nuna muna Uganda kate yomu kisu mubi baso kukwatani bagamba tinu muna Uganda biyada ni bakusama nguye nam passport ya Uganda tinu wakusibila dala osegira soka ulize Big Joe nga abyo gira ko mbilinga mkuma wu nebilala Saudi Arabia echili yo chenya miza oluvanyuma lw'abaana okutuuka ku ssa ne bagamba enough is enough ekimala kimala anti abaana basazeewo bakole obulumbagani kwemu detention center oba deportation center we baba kuumira sooka leka video we kati abaana bali mu kwekalakasa wano ku deportation center deportation in Riyadh, Saudi Arabia. Na Uganda babuja bagenda bajweteke ebigambo byabwe. Ngaba na banupu, abana benchukachuka. Wotulabisize gwanga, wotuvumaganyize gwanga lya fe Uganda. Ndoze nabira abana banupu. Atera temusubira muntu ategera kulaba bintu ebyasirike sibe no generation ya bantu abategera. No, tuchagenda maso nokubalabisa okiba kyetagisa. First of all, government ya Uganda yegaba license. Mubu kampani obo wechi siru weta maza kuwa mtoji. Obabu lide jito kutuwa alabantu wewe. Neba wala isinsi, neba kuata omudidi gwabana. Neba bateka kunyonyi, neba basule busuze Saudi Arabia. Bambi olokuwa Uganda, temuli mirimu temuli chakola. Abana bali desperate. Bwafuna mwaka sente kwa oba tunze chivanja, oba tunze boda ye, oba yeoze newole. Nga waya kasente bambi agende Saudi Arabia, so ulokuwa bidia familia ye. Kumbe bana abantu. Tepamana na kumonitoringa abaana bano bagenda kutuuka luddawa. Government mazima ddala olw'obutaswala ku mirambo egikomawo ku airport yawo ne mutabuuza baana bano abafa kyeki batta. Mufuba bufubi kulabanga abaana mu bakasuka bukasusi mu nsi z'abawalabu fena tumanya abawalabu engeri gye bayisaamu abaana. Kati abaana batuuse beekubidde omulanga ku embassy Saudi Arabia Yesu lya gwa nagamba bali omwo bakusa mbuto zaabwe bakola bukozi musimbi. Tebafayo yadde kakati yesawa musasulire kyekyo kyekiri. Tomaina kumanya abaana abafiiride Saudi Arabia muwendo gwenkana. Tomaina kumanya abaana ababonabonera Saudi Arabia nga bakaba bagala kuddaka
abana ne batoloka bagende ku embassy bayambe embassy chekola kiri kimu bwe batuka ku embassy embassy bazayo buzza mazima dala abana basukka mu bitano bali mu embassy bekubira mulanga kudda waka government tefayo tefayo government zensendala zo zikwata abana ne zibazayo kubanga bamanche bakola feya fe mazima dala abana abafe twazati katike kasera anti Saudi Arabia ebete byagala eh babawala bute bagala nonsense oyo simanya mukubye bipira pire yo violence mob justice te byagala ebyo egenda bus stopping okudda ye okukolera Saudi Arabia babenge je mugenda bafunya mwe chokola kwanga abawala bebete babyagala munayiga kufa ku bantu bamwe mujja bafunya bibagenda enough is enough tatugenda kukiza kula abanyina fe nga bafira ebuwalabu nga tewali ayamba bwe baba sobodde okwekubira omulanga muyamba abaana mubakwate mubazze wakache basaba mpaka nga mukoze Uganda nga ewake watufu tulina okubeera nga waliwo emirimu waliwo buli kimu mukyaswala nnyo ngamba mwe gavumenti abeerimbise bannakyemalira mmwe abawaggameza mu buyinza obutali bwammwe. Huzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua. Nkosa choto kino, choto kino kiba kitagombolola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenali ne kizibu kye, ojja ku choto kino nosula akabani, ne nkusabira. Buli ayine kizibu na dalamu abali ebulaya, nompereza amanya. Ne nga sula mu choto kino, ne nkusembere dua, ne nkujjako ebizibu ne babikusumbuye. Walemererwa mirimu ki dalamu abali ebulaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abali medwa kufuna visa. Ngantegeze yabana adamu nkozi sankofu ku choto kuno namara kusindika nkofu yone gende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalimo okufuna okuwebwa haji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazi wano haji miti ngamba nyimido lwalero ngukumasira abana adamu bompereze bwandi ko bina bompereza ngo liyebulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapra nembisula mu nyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo babikulemere awafiza ajifuna alimedo funa musajja munja amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15. Ensonga entufu lwaki Mama Fiina yalekeddawo okuyamba bana Uganda akatambi kakano kakupulayingireko Calvin Kayanja abirese naye bana Uganda lwaki muvayo ne muvuma Mama Fiina omukazi yayambye abantu bangi nnyo ayambye omukunja atasera ayambye ba celebrities bangi nnyo asupportinze abantu mu bivulu akoze ekinene muvayo ne muvuma bambi tumukwati bwekisa tumuleke ulesikali chiyakoza nzo wanga yachikoze bwa busungu ne just tumuleke kankupringe kana ka video osoko ulide Calvin Kayanja nga kunyonyola nsonga lwaki entufu Mama Fiina yalekeddawo kuyamba abana Uganda belenga nkoma wonebya langa nyongere kujigiza gowe na tana subscribinga akade ka gem personalize ukateke them all so that we ngo funa information zifana na wizard wanuka kuwanda boy UG Mama Fiina soko tujeka akamanyira ati ani akuita anti ojo muyamba Mama Fiina kisoko yamba baserebe oyamba bantu baina tutumu na olingano nye tutumu bwawe agala kuyamba tomanyi bana bali ku street je babera tomanyi abana bali mu geto tomanyi abali emulago musajja munange oli ku cheyo nawe njagala Katonda akugeze semu oyina abana baga kukubeka amawulire nti omwana wo neiba yamuocheza mwetaaga milioni ya 3 okuoperating emikono gye n'okuzaawo omubiri gwe. Lwojjo kutegeera abantu bye bayitamu era lwojjo kutegeera n'okuvaluinga omuntu adduukiridde omuntu. Omukyalo yalajaniranga mawulire wano. Yabeeranga ku mawulire nga yeetaaga buyambi. Njagala ombuulire gwe mukyama nga si mu kamera wamudduukirira naki. Nze nafuna omukisa ne meeting nga Mama Miracle kubanza yali amusasulire nyumba emutundwe. Ngomwana wa going under treatment Mama Fiina ya mwono nerako over million 30. I can witness that. Gwenjaga lombulire mukyama wa mudukirira nachi. Byebye bikolimo byemugendo okunaabo obunabi. Dala omuntu oyo awulira atya. Ngojolonga nokuvuma omuntu yatasobula mbwe. Ere sala ja kusabire inzo obutakola. Ngomuntu oyo yamujja kumugogwa ntana. Bannange mujja kuwunzika n'ebikolimo n'ebibi mu nsi eno Mama Fiina osobola omukuritisayizinga ku byamayembe g'emizimu gye awo nkukkiriza naye ekyokuyamba abantu ndabye ne bapastors nga tebasobola kudduukirira ndiga zaabwe ng'ebizibu by'abapasta byakusondera ebizibu by'endiga byakusabira so abantu tubagoyinga esiro musitira abantu abayambye abantu ebizibu osobola okubyewala abantu wonna naye n'osekeeterera omuntu ajja omuntu ku mugo gw'entaana n'obiyoolera awo ne Katonda nga tukyali balamu era nga tukyali ku internet kuno nabadde saagala kuwa nnyo budde kuba muli mu content ne kino nkikoze kibeere ekijjukizo naawe Katonda bw'aliba akugezesa
bino tuli bijjayo ne tubigamba abantu ne tubuzza nti omuntu oyo twamugamba bwetuti ne kati omwana we neba muochezaako katulaba agenda okumuyamba.